Ebikwekweto bino bikoleddwa mu district y'e Bundibugyo nga bigendereddwa okuzuula abantu abayinza okubanga beenyigira mu bukuubagano obwabalukawo mu district eyo omwezi oguwedde. Polisi ng'eri wamu n'eggye lya UPDF bafuzizza ebifo eby'enjawulo mulina amayumba okuzuula obanga mulimu ebissi ebiterekeddwamu. Mu gamu ku mayumba musangiddwamu obwambe n'amajambiya wabula nga polisi etegeezezza nti yeekengedde bannyinigo olw'okubanga amayumba agasoloma abantu nga bana mubaddemu ejjambiya ezisoba mu kkumi. Ekiteeberezebwa nti gano gandibanga tegakoma kutema miti wabula oba olyawo nga galina ebigendererwa ebirala. We appreciate the fact that these pangas are traditional weapons here, but now the question is, why should someone have over 5 or 10 pangas in one homestead? So that's the question to ask yourself. Onaku lugenze okugwako ng'abantu abakunukiriza mu 12 be bakwatiddwa. Ku bano kuliko 2 abagambibwa nti bandibanga bakulembeze mu bumu ku bubinja obwenyigira mu kulumba poliisi era ng'omu asangiddwa n'ekitabo ekirimu amannya g'abantu abasuubirwa okubanga bakabinja kakirumira mutima akagambibwa okubanga kenyigira mu butabanguko buno omwezi oguwedde. We recovered documents with names and telephone contact where called kirumira mutima. Kirumira mutima means literally that someone who cannot fear to die. So these are part of the groups that have been killing people. We have arrested quite a number and we shall secure them further to make sure that we get the core ones. Omu kubakwate musawo wa kinnansi ngono agambibwa nti abadde aliko ebiragalalagala byagabira abavubuka ne bakola obulumbaganyi ku poliisi n'amagye nga basuubira nti amasasi tegasobola kubayitamu. Poliisi egamba nti ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso era nga waliwo abantu abakyawenjezebwa ku bigambibwa nti beenyigira mu bulumbaganyi buno.